Esika na bodaboda ne senkwe chivuga Kampala badde wandige ya. Barwade bagende okusomesa ba bodaboda ngiri okwe walamu okusasana kwe bula mu Kampala. Wanamyuka akuri ebyobula mu kese sala za wedde. Wategeeza nga abantu abiri bakafe bula mu Kampala. Nga kumi omwenda bakakwatibwa ekirwadde kino. Okuva mu bitundu bya Kampala ebyenjawulo. Obantu kumi n'omwenda abantu abiri bakwatibwa obulwadde buno bali be Lubaga. E Makindye omu, Kawempe omu. Ngontisaka agamba nti bakola kyonna ekisoboka okulaba ng'olwadde bukoma wano. Wanalambulidde aba bodaboda ng'ekirwadde kya Ebola kikisasanyizibwamu. Wabula ye mmeeya amasekkati g'ekibuga Kampala Salim Huru Nsubuga akambuwalidde eri abategesa olukungaana luno olutagoberera biragiro bya Ebola ng'abantu beeriraanya nnyo ekintu ky'agamba nti kyandiba eky'obulabe. Ono era avumidde ekya KCCA okulagira nga aba bodaboda okwewandiisa buli kadde naye nga pawo kituukibwako. Ensonga y'okuddamu okwewandiisa ki boda boda ekyo nkiwulidde tetugenda okufuula olusuku ba boda boda. Oyinza okugamba okwewandiisa boda boda is for free, but it's not for free. Buli wamu w'ogenda oteeka eki kisuse. Yakulya ekivuga Kampala lwe tusaka ategeeza nga kaweefube w'okutalaga Kampala yenna bwe bamutandikidde wandege ya bade launch omusomo guno gugenda mu divisions zonna eze Kampala. Olwaleero tubadde n'abakulembeze aba bodaboda abava mu divisions zonna and bo bagenda kati bakolagane ne ba town clerk baffe, bakolagane ne ba director public health, balabe nti omusomo guno gutuuka ku buli wa bodaboda wali mu Kampala. Kisuubirwa nti mu bodaboda industry tulina abantu abasukka mitwalo kumi. Senga KCCA abewandiisaako bali mitwalo ena mu 12. Naye tetwagala okusosola ku kiseera kino kubanga tuli mu kiseera kya obulamu kyeki bwe bugagga. Wabula abakulembeza bodaboda mu Kampala baagala abakulembeze b'e Kampala manyi ge batadde mu kulwanyisa Ebola era ge gamu g'abateeka mu kukendeeza obubenje. Amaanyi ge mutadde mu Ebola badde mbasakugateeke mu asimbe. Tukwanyiyo mutuyambe okusinziira ku ripoti y'akakuuma. Kawaba nga mukulembeza bodaboda e Makindye akubiriza aba bodaboda okugezaako ennyo okusigala nga bagoba ebiragiro by'okulwanyisa Ebola. Kyosanga bwe banaakikola kinyamesa omukulembeze w'eggwanga okuleeta omuggalo mu Kampala. Kisaka ku bizibu bya bodaboda okuli elements, reflector jackets, ku bote bano bagenda okukola mu kibuga byonna byanukudde. Basabye nti tubafunire bu container okunaaba engalo ne basaba nti bayambe bafuneyo public health jackets, reflectors ne helmets. Ne basaba nti bafunireyo tents ze basobola okukoowa ekiba nti omuntu afunyewo akalwadde oba akazibu basobola okubeera amangu. Ne basaba ebintu ebyo basabye tugenda kukolagana ne ba development partners baffe ne government of Uganda tulabe nti tusobola okuba bituusaako. We tutuukidde olwaleero nga bantu 13 mwe bakukwatibwa Ebola nga n'omunana ku bano ze mbu yagezika zengoye. Carol Nakibule yabadde ku Radio TV amasukkulumu.